Nze Dr. KB Baliyankona Balamaga. Tuli mundi mugezi. Ndi mugezi wa Ferero atakutusiddwako omwana w'embuga omulangira Semakookiro Henry Kalemeera. Wamma mulangira weebale nnyo ate weebalire ddala bakajjita bakaakasirye babikulya balungi mirimu ndikoma kulya nankulyowa omwoyo bamikwano nawe yinza okubeera omukwabo ate abavujjirira obunyomero buno ng'oyita ku nnamba yaffe eyiyo gy'olengera awo wansi. Ebyafaayo nno bye mbaleetedde byalema abakugu n'abakungu ne mukkiriza enkole gwe nabagamba nti ate bo we bakoma nange we ntandikira. Kyenva nkuleetera ebyafaayo ebifaanana biti naawe n'obeera ng'onyeenyeza omutwe wammanga mutuula ku jji alinnyiddwako ate omukangwa ku jjoba. Bassobo ne bannyabo ebyafaayo bye njagala tubeere nga tumanya leero bye byafaayo ebikwatagana n'ekintu kye ŋŋenda okunnyonnyola. Tewali n'omu nkiddamu tewali n'omu abadde amanyi byafaayo bino bye ŋŋenda okunnyonnyola era lino nalyo kalibeere ebbanja ate libeere nga lyeyongera ku byafaayo bye nzize nziikula era Buganda bwe gabeera mabanja njibanjiza ddala. Lwaki? Nziikudde ebyafaayo ebyalema abantu abakugu ebyalema abakungu. N'olwekyo bassebo ne bannyabo mukkiriza ate era mbeere nga nnyinnyonnyola na bino nabyo bibeere nga bimanyibwa. Omutaka Luyima omutabaazi ne jjajjange Musaasizi Makumbi abantegeeza nti omugga guno gwe ndiko leero gwe mugga Mayanja ngezaako okulaba nti nfuna we ngutandikira ate mbeere nga nkunnyonnyola. Neno bantegeeza nti omugga guno gwazaalibwa buzaalibwa ekyewuunyisa naye ng'ate ekyo ekikyo ekituufu. Era bassebo ne bannyaba omugga guno gwazaalibwa Omumbejja Nazibanja n'Omulangira Lumansi. Bano nno balangira n'Abambejja Abassekabaka Ttembo owookuna. Ebyafaayo byonna gwe ntegera agatanyeenyezebwa mbuyaga ate mbeere nga nkunnyonnyola akawunvu n'akagga gwe amanyi ky'onompa. Kabaka Ttembo bwe yazaala Omulangira yamubbulamu erinnya lya jjajjaawe gwe yatira ku kizigo bw'atyo n'amutuuma Omulangira Lumansi. Bannange mwegendereze kubanga ebibi birondoola. Kabaka Ttembo bw'amala okuzaala abaana be bano yatuuka n'abakwata n'abagalira mu nvuba era ng'akitegedde nti beekobaanye baali baagala omuwambako obuyinza okumuggya ku Nnamulondo kubanga eyo enkola y'abalangira edda nga bwe baawambanga baawambanga mu mbeera ate efaanana bw'etyo. Tubasobo ne bannyabo bwe yabagalira mu nvuba bambi Omulangira Lumansi n'asobya n'Omumbejja Nazibanja. Bwe baasobya Kabaka n'akizuula nti Nazibanja alina ettu lya mugema ntegeeza olubuto kyava atya nnyo era bw'atyo n'amusindika Entebbe. Era bwe baali batambula nga bajja nga bava ewa Lusi eyo mu Bulemeezi nga Kabaka asindise Omumbejja Nazibanja ate ajja agenda azaalire Entebbe mwana watu yali tanatuuka Entebbe ebyafaayo ne byekola bitya. Baali batambula nga kye bajje batuuke ebuwambu bw'atyo n'Omumbejja Nazibanja ate ebisa ne bimukwata bwe yadda ebbali agenda okulaba ng'ate asindika matondo ekifo ky'omwana amatondo g'amazzi ge yasindika era ga matondo gwe mugo gwasookera ddala gwe bayita Omugga Lumansi. Oyo no ye kigongo ne kino nkibagambye Lumansi oyo gwe mulaba oyo no ye kigongo era Omumbejja Nazibanja yasookerako oyo ate okubeera ng'azaala
ngatana tuuka kumugama yanja guno gwendi kolero era gwengeza ko kuberanga mbalengeza beba tyo note bali na chakola abasigala batambula mukutambula kwabwe baba kye baje batuke emauno atere ebisane biddamu nebimusimba ali ekigongo yazalibwa kulunaku lulwe naye era basigala batambula bwe batuuka emawuuno era ebisane ebiddamu ne bimusimba bwatyo nadde ebbali abeerera ng'azaala era ekyenjawulo yagenda okulaba ng'alaba matondo g'amazzi era awo mayanja waswa waatandikira emawuuno waswa ejasibuka yetolola jjinja kaluuli yonna naye ate era teyakifaako yasigala atambula era bw'atyo mu kutambula aba atuuka eseguku mu nfuufu era ebisane biddamu ne bimusimba era bwe yadda ebbali yazaala era omugga omugga ogwo ye mayanja kato asembayo emigga gino no bwe giba gikulukuta gikulukuta n'egigenda gyegattira erukumbi gikulukuta nga gyegattira lukumbi gyonna nga bwe gyazaalibwa ebya lwajjali kubanga lwajjali ono naye yazaalibwa buzaalibwa era mu kuzaalibwa kwa lwajjali aliko ebyafaayo bingi kubanga omumbejja ono nazibanja ye yazaalira ddala emigga egiwerera ddala ne kale bino byo biyinza okubanga tebiggwa maluka era nga tebiggwa matendo naye ate ayinza okubeera nga atuyambako okubeera ng'otutuusaako obunyomero buno bwonna gy'olaba gye mbeera ng'anoonyereza ebyafaayo ayita ku nnamba yaffe eya 0773 27 67 ayinamba eyo baka bonna b'oteekako obubeera bututuukako okubeera nga butuyamba okubeera nga tutuusa emisomo gyaffe gino ayinza n'okubeera ng'otwegattako ate ku mukutu gwaffe gwa YouTube channel ekyoto ky'okumanya era n'obeera nga weeyongera okubeera ng'omanya ebintu eby'enjawulo basitowa ne bannyabo njolekedde okubeera nga nange nkuba empakye era kansinziire bwe ntyo ate n'akomawo ne tubeera nga tuganira.